young Chagulanyi is a very principled man, and they wanted him to be a younger president of this country. He still can be. But now I am asking President Museveni to behave as our father, our grandfather. Care very much about Uganda, his grandchildren, his children, and voluntarily give up power so that the younger generation can take over. Amkanyumiru kanifeka no akao vila votia, unakula lero tuli ne Professor George Kanyihamba. Professor, bamu ite muna mateka ya nyoka, imini mojo wa mateka. Edanga ya weleza ako mkoti, ensukulumu, jite Supreme Court, wa musangu wetu gendo kuogira ako gomkulu Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mweguri, obamwe gubade. Robert Kyagulanyi Ssentamu, ya wade nsongezi wera kodala, omuli okubanga obujulizi bwe bwagaani dwa. Nga kotadde okubeera nti abalamuzi balabikanga balina kyekubiira. Nga zezimu ku nsonga lwaki omusango guno yasazeewo agujeyo mu kkooti. Professor Robert Kyagulanyi Ssentamu, President wa National Unity Platform, okusalawo okujayo omusango guno, olowooza ensonga za wadde zimatiza okubanga omusango guno aguja mu kkooti? Okujayo omusango guno gwajeyo mbadde sikimanyi, teyanyibuuza kwa magezi. Nandi mugambye togujjayo, eyo nsobe nnyo. Lucy have the one. Nabam kutimu ye. Nga alabi kanti tum sanyi funyo. Nagamba ti Professor Kanyihamba. Kumanyi di amateka, semateka. Oiza kubera, omujulizi, ubeta special expert. Noja no joininga abajulizi bange. Mupetisho neju. Naba tuwala yo. Bamateka bi nibangana titwagala Kanyihamba wano nemubulira nze nemubulira tisinga nga tubuuza abantu abalina mateka bagamanyi semateka abantu ngaabo abagakolako nga retired justice Oduchi singa tubuuza nankani nze ndeka naye nga tubuuza kati Ssempebwa, Professor Ssempebwa. Tujia kubitamu. Na angu mwulide wanu, wabiteka kumawulide. Chitawosha ange chafurumejo. Ngabaze kuja wanu. Nemu gamba. Singa seku chegudanyi. Tagobeli rebiye mwulide. Taja kuangula. Bino. Ibya. Petition. Uja kumubuza na mugamba wanu. Yale numulienzi. Bamu yetu wa mwanyi mateka. Na gamba. Nkiriza bya Profesa byegambe katugende tubite mu nkola. Tebajja wano. Wabula, okusinziira ku munnamateeka wa Robert Kyagulanyi Ssentamu, omu ku baabadde bakulembedde mu musango guno, nga ye Anthony Wameri ategeezezza nti kituufu Profesa tebaamwebuuzaako naye ng'obudde bubadde bukyaliyo, ng'akadde konna babadde baakumutuukirira. Naye bwe kuba kwebuuza ku bakugu, tuyinza okuba tetwabamalaayo, naye kumpi buli mukugu gw'oyinza okulowoozaako naddala mu nsonga za ssemateeka. Twamwebuuzaako era input nyingi gye baatuwa mu musango ogwo. Naye n'ekyokubiri n'alisuubidde nti obaoliawo omukulu Kyagulanyi yali amanyi nti bwe tunaamala obujulizi obwo okuyingira mu kkooti ne bukkirizibwa ensonga nga kati etuuse ku kuwoza oba mu kusengeka obujulizi obwo mu kkooti tuneeyongera ne twogera n'abantu abalala bonna si Professor Kanyihamba yekka, ne n'abalala bonna birowooza nti balina omutima ogw'okulaba nga ensonga zino zitambula bulungi. So bwe kiba tekyakolebwa sikiwa nti kyali bugenderere, ate sikiwa nti yali nsobi nnyo gy'oyinza okuyita feto oba ette enkolagana oba ensonga, kubanga twebuuza ku bantu bangi ate era tubadde tukyatambula okutuusa bwe twalabye nga ku kkooti etuggaliddeyo. Ku nsonga y'obujulizi, Professor Kanyihamba yategeezezza nti ne bwe yalibadde ye yalibadde abugoba, n'agamba nti bannamateeka ba Kyagulanyi babadde beetaaga abajulizi babiri bokka okuli President Museveni ssaako n'akulira akakiiko k'ebyokulonda. Obujulizi bwe tuyina oba bwe twatute mu kkooti, bwe twatwala mu kkooti, registrar wa kkooti ensukulumu yasooka n'abugaana ne kitwetaagisa nakola application tusabe kkooti ekkirize obujulizi bwaffe obwo, ekitaakolebwa bantu balala. Nekoti, negana. Now here you are here, now. You had it before calling me.
One of his assistants is saying they will bring me the petition in now, after he has already withdrawn it. I am very sad. I am not very happy. Because if I had been a team of that legal team, I would be very, very enthusiastic, and I would call only two witnesses. That is President Museveni and the Justice Byamukama. If the president is of the view that the security were corrupt and corruptible, that in fact they even rigged some of the election of his supporters. That is why in Uganda he didn't have many MPs, because the Electoral Commission failed him. Those are the words of the president. Then Byamukama comes back. The evidence is in the New Vision and in Onita. He confirms that I have sacked so many of my workers because they rigged this election. Oh my God. What other evidence do you need to prove this petition which Shagwenye has withdrawn? OHT wa omulamuzi ya umula. Aina okukimanya nti naye yali abaddeko mu kkooti eyo n'ereeta abantu be basse. Kkooti n'egamba omulambo ogumu tegumala. Obujulizi mwabuleese, waliwo eyafudde naye tekimala. Ate n'ekyokubiri akimanyi nti abo bennyini baagamba babadde nga bawawaabirwa mu kkooti eyo, akakiiko k'ebyokulonda ne President Museveni. Naye babadde nga si bajulizi bakola ki? Bamala. So n'ekyokusatu, aina okumanya nti President akakiiko k'ebyokulonda mwekava ina kagama anti, abantu baffe beeyisa bubisiwe kagendo okwogera nga muli mu kkooti. Soto yinza omuggo ogulye wa munno tegukweyunuza nti ojja kuba omubbi olw'omuggo ogulye wa neighbor. Katoli bw'aba agambye ajja kutuuka abyegaane kubanga obujulizi bwa Byamukama kwe buli ku ki ku kkooti kwe tebukkiriza. N'ekyokubiri, ebimu ku byayogerako nti tugenda kulaga nti yayogera bw'ati ne bw'ati, tubadde tuleese ba returning officers abaka chikoke byo kulonda abachuka ne bakole ebirayiro ne bannyonyola briefing ze bafunanga tetunagenda mu kalulu nababagamba wano President Museveni ne member of parliament ne wa NRM ateko okuwangula ocho nache mukola mu kikole ne twina ba polling assistants ababadde bakoze ebirayiro byebyo mwebo obujulizi bina kunyonyodde nti tebwali bwangu kufuna ngobufuni ya mubugubi mu kukukuta mu bwerinde ne ngo mazino obufuna kkooti ne kugalira kati bwe bujulizi oboli awo yali badde yetegereza ku bujulizi twakoze eki twaba kituufu nti quality yesinga nate kkooti eno ebadde yagala nnyo quantity okusinga ne quality. Kwatugira ku gwanga tugera ku period ya myaka nge 3 emabega okuva kyagalo nyo yayagala okukonsultinga. So tuweza gamba anti bajulizi babiri bojjo kwesiga makati nga bali kuludda ludi abawaabirwa obingo wangu omusango. Omusango tugenda gwanjulira abana Uganda okuva ku A paka ku Z. Then, mwe mugendo kusalawo. Who is the public court? You have heard I am a member of the public. I am not happy that he withdrew the petition. I am not alone. You can ask many people who are very disappointed. Tell me, you are a journalist and experienced. How will he go to the public court? How will the public court sit and find for him? No. But what he means probably is this, that he's going to begin from the beginning. He's going to campaign again for the general election in another 4 years. Kati omukisa bwe gutabaddeewo nti balabe ebyagenda mu maaso ebiraga nti akalute kali ka bwenkanya kati tagenda kubijayo ng'abiyisa mu mitendera gya kkooti mu balamuzi bano, agenda kukikola ng'abeegambira abantu oba mu mawulire oba mu buwandiike ng'abalaga obujulizi kkooti bweganye. Era Profesa Kanyaihamba yategeezezza nti si musanyufu n'okubeera nga Robert Kyagulanyi Ssentamu yasazeewo okubeera ng'alamula abalamuzi mu kadde kano ng'omusango tebannagusala. Munnamateeka Anthony Wameri ekintu ky'awakanya ng'agamba nti omuntu yenna okugenda mu kkooti alina okutandika okufuna amazima nga n'omusango tegunatandika kuwulirwa. I don't have evidence that the Chief Justice is biased. Biased in what? The Chief Justice
when he was deputy chief justice, presided over one of the constitutional important cases in this country. And he's on record as having said that a Ugandan, we made a mistake in amending the constitution and removing term limits. That is Chief Justice Doro Owini. Kyagulanyi kyazukusiza abantu kwekulaga nti omulamuzi kuva kudde wano ne statement z'okola mu kkooti n'enneeyisa gyeweeyisaamu ng'omusango guli mu maaso go. Kankubuulire, mbayinza okukyegaana naye omusango guno gwali gulina kutuula mu nnyonyo. Kkooti ensukkulumu n'egamba tetujja kutuula mu nnyonyo kubanga Sudhir Ruparelia alina omusango mu kkooti eno. Bwe tunaatuula ewuwe mu nnyonyo kijja kulabika nga ffe abakoze ki? Eyo consideration ujeri, information ujeri, chikula gabula zinti, Kyagulanyi bwayingira mu kkooti, tanonye nsala, anonye butya bwotuuka ku nsala. Professor, you talked of the irregularities that have been happening in our elections. Yes. Do you think those irregularities can stop when President Museveni is still here as the president? We all hope so. But I hoped, and I addressed members of parliament about 2 years ago. And even then I said, please, President Museveni, retire. You have done enough damage to this country, legally, human rights, and otherwise. Even today, I appeal to him. That is not too late. Even now, to retire from office. He's done wonders for this country. He's done better than any other president. But even Judas Iscariot had been chosen by Jesus and he let him down. Nobody is infallible except God. So please, my last words, at the age of, I am soon to be 82. Next year will be 80. This year will be 82. Please, please, President Museveni. Many people of Uganda love you. Give up power. This is the time. You have won everything. You have done everything. Give up the power. Ibrahim Rubega Kasinga, Mustafa Semugenze, Kurawa Nunawari Record TV.